Buli kimu okireese? Buli kimu. Kuba njagala nkuwasize eddala obeerere ddala wano. Nga kirungi. Nkuwonye ennaku, nkuwonye ebizibu. Nkuwonye enjala. Wano buli kimu ky'oyagala osonga busonzi nja bankuwa buli kimu nkiyina. Era ndi virgin. Sirabanga ku muntu yenna gwasoose mu maka gano. Nga neesimye. Gwasoose mu maka muno. Mbadde nga saagala bintu byakuwasa ebyo. Naye nga buli gye mpita baŋŋamba Kintu Ezekiel wasa, Kintu Ezekiel wasa. Ne ŋŋamba ye bannange. Nange ng'omubiri gukola ki? Nga nange omubiri gubanja. Era nkulese mu maka gano. Toba wakwatako wadde okusumbuwa. Owulidde? Mpulidde. Wangamba oyagala nnyo amatooke? Ah, nakusimbira amatooke. Olusuku olulaba? Ne muwogo wuuno oba omulya osiikako kyaggulo kyamisana kunywera ku kyayi muwogo wuuno. Owulidde? Otuukidde mu magoba. Wano buli kimu weekiri. Amaka gago manene osobola okwetaya n'ogendako eno n'ogendako eri n'ogendako eri. Oshegedde? Wano gwe kyenkwagaza kintu eki kubeera muwulirize mukakkamu. Owulidde? By'obwonko kubeera mukyala wa mpisa. Ekikwatana n'emmere wano bye bimu ku bintu birala okunzijjako. Saagala lumwa njala. Owulidde? Ndira mu budde. Owulidde? Era ebimu bye byali binnemesezza okuwaza nga saagala bintu byakunneegayiriza. Ndi muntu wenjagalira nga bampeerawo. Kisenge, buliri, byonna wenjagalira nga kola ki? Saagala bintu byakunnumya. Ndi muntu munafu nnyo nnyo mu bintu by'okulinda. Siri mulinzi nnyo. Ewako obannyonnyodde bakuwadde buli kimu? Togenda kuddayo, ogenda kulaga okusula, nkulage buli kimu. Gwe kola kimu kyakundabirira. Kintu mulabirire, Kintu Ezekiel omulabirire akole ki? Anyirire. Owulidde? Okulima kw'okumanyi? Nkumanyi. Gwe nafunye golodi. Tugenda kulima wano tubeere nga twezimba. Owulira? Ngenda kukkiriza eyo emmanga mu nsozi zeeyo yonna gye nateeka ensuku zange tuzirime. Era nabuuzizaako mukwano gwange n'aŋŋamba omukyala omutuufu w'okuwasa y'oyo akulidde mu kyalo. Era kituufu oba omanyi okulima olinayo ko ku gundi ozzeeko n'emmere mu bbaaga tolinamu ku mmere omwo? Nedda. Ii ng'onkoze bubi. Lwaki tewakirowoozezzaako ekyo? Kubanga nze ebintu by'enjala byaddala binzijjako nnyo. Owulidde mukyala? Njagala nnyo okulya emmere. Enva oli wanva ki? Ni wanva mukene. Mukene. Nze nafunye golodi nateebye. Mukene. Alabika ne ddoodo. Ne ddoodo? Si nnyo nnyo. Oyagala nva ki? Sunsa? Bitimpa? Nakati. Mukama Katonda nze nateebye. Gwe kati otuuse wano tuyingire na buyingizi naye kyenjagala otegeere. Tonnumya ebintu by'obuliri ebyo binzijjako nnyo saagala ku bintu byakugira. Wenjagalira wenkola ki? Wompeera. Kati osobola okumpa kati? Amaka nno gayinza okukulema. Ngalaba gagenda kukulema. Nga lwaki tegakulemye? Kati ensonga ki gy'ompa lwaki si kati? Nkooye nakava mu kyalo. Bino tebiri kukoowa. Wayinza okukulema nno ate mbadde nkuyambye wano obadde owonye ennaku yonna. Tewajja kunnema. Kanti tugende. Oli ready? Ndi ready. Tugende. Kati yingira toba wakusumbuwa. Oshegedde? Wano wange kintu ki? Kintu Ezekiel wano wange. Owulidde? Tugende. Naye nze ate hani bino ebintu by'okunkomyangawo nga nkyanyumirwa. Ate kati abasajja bakumusawa 6, 7 ng'onkomyawo kati essaawa zino. Si wano. Mbolina allergy. Nze empewo okimanya empisa bubi. Naye wenna obadde wenna weeyisa bodde no bodde wenna okubya olupale luswaza. Olupale luswaza sigala waka. Ani yalugula? Anti nagulira lwakusiibamu waka si lwatambuliramu naawe. Abantu balina olaba ku kitumbwe bamanyi. Kati banne oyagala buli kimu nkikuyigirize. Nimale nakugamba mbwene empale esiiba waka. Eyo ya waka. Togiza naye obadde wenna weeyisa bodde bodde. It's a weekend. Kyokka nno bwonna bwondabisa. Ono mukyala wange topi. Mukana akapale. Ako tokazza kewaka. Tonswaza naye nkugamba mazima. Banna. Tetugende yanguwa. Nkuswaza. Bannange tunabeera ku olwo lumu. Ate munange aswaza. Kiki? Ano? Ate manyi. Gwe kugwana. Ekyo kibuuzo okibuuza nze. Wennyonnyoleko oviiridde wa? Anaakuleese wano. Ebbaluwa ekukkiriza okusalimbira mu matwala. Ani agambye okwate n'amabaafu gaffe agende. Naye yaffe. Tambula tuviire. Ono tubamusongamu tubamutiisatiisa. Agende tannyonnyola tambula. Sooka olinde tumanye y'ani gw'ovuddewo. Agende. Anaakuleese wa? Agende wazze naki? Kintu. Kintu yakuleese. Oli mugenyi ogenda ozze mulabako ozze kukola ki wano? Nkubuuza tonziramu. Mateo Luyimbazi omumanyi. Omanyi amaanyi ge nnina muno mu maka muno. Nkukuba ne nkuyisaamu empya okwetoolooza. Nkuswale ng'oli mulamu nkusitule. Genda ofunye ebintu by'ogende. Agende agende tujja bijja musangayo. Okubeera muno. Omusango ogwozizza okumanya gwe trespassing. Emyaka omulamuzi gy'ayinza okukusiba ggwe. Olina ssente z'oyinza okugulirira nga mbaloopye nti musalimbidde mu matwale agatali gammwe. Jimirira wamu nga nkugamba. Nze Matayo Luyimbazi. Kintu Ezeekeri twamugoba misana wano. Ne tumugamba genda nga totunudde mabega. Ani yamuwadde olukusa omuleeta? Saagala kumanya Kintu Ezeekeri. Ompaatukira, omumanyi. Sikutula mu kawompo ne ankubye. Hana ankubye. Eyamuleese bw'oba oyita amugye wano. Gwe. Ave wano alina tasula oyo tasula. Sikwagadde sirikwagala. Hani nyombe. Nokuba katambule katuviire. Bwe nkukube ogende nampi. Kagende. Sooka ombuulire yakugyewo. Waleese eki? Kavudde wa? Niba naye ekintu asomba. Oyakusomba. Kagende. Akugambye atya ng'akuleeta? Kagende kajja tuviire. Nangambye nannyinimu wano eno buli kimu kikye. Buli kimu kikye. Oyo mugobe. Naye kennyini wano takkirizibwawo twamugobawo. Okitegeera? Bwe tuba twamugoba ate gwe omusontwa gwaleese. Genda alina otunyonnyola ayagala ki wano? Kandeete ekintu atubuulire. Naye sikusanga. Genda omugambe. Gwe. Kati gwe nnyabo okola ki wano? Okola ki wano? Bangamba wagenda Dubai. Ngenda nagenda Dubai nagenda Dubai. Okola ki wano wano ziwaze kola ki? Nabadde nze maka. Omanyi bulondola kuva eri mu kyalo ng'ojja onnondoola ng'otambuliramu nnyo okola ki wano? Ani yakuleese? Oyo mwami wange nze gwe waze kukola ki? Naze kufumba gwe wajja. Ani yakuleese? Kintu. Gwe togaana kubawo yakafa mu kufumbirwa. Abaana wabaleka eddaani. Bw'ofiirwa osobola kumalaalo. Bawo abaana wabaleka eddaani. Gye bali oba ky'obuuza. Olaba bannaye mu byonna by'okola ky'olina omanya tomanyi sikumanyi. Nange sikumanyi tomanyi. Tondabangako sirina ogeza oyasameko yadde akantu n'akamu we kati wano tojja kusula. Ne banneemuzunga banna omuntu yakafa gwe otandika kufumbirwa. Omugole omulabye. Aliwo. Ono kibubu kyange. Bannange. Omulabye kakati mumulabye omulabye omugole. Omugole omulabye. Ono ye mugole wange. Wali watya sofa walongi bano ono ye Matayo. Ntonyanjula. Saagala. Guma nawe nkunnyonnyole. Ate watomogera nako. Oyo akyaliwo obubeezi wano kaseera naye anaatera okukola ki? Okugenda ate kati kozze. Kakati Matayo ono gwe nakugambye. Yono omugole kibubu gwe. Gwe nyinza obutakugamba nti ngenda yingizaawo mpozi obadde tonnamulaba bulabi. Yono. Oyo awubanye eteeteeyi. Aliwo. Aliwo ono. Omulabiraawo. Omulabiraawo. Oyo omumpi bw'ati awunya ttaka. Nkugambye byonna nze sibiraba. Omulabiraawo. Naye aleka omukyala naawe. Omulabira wano lwa bumpi nga w'ogambye. Naye naye ki? Ono kibubu. Ono ekikwatagana n'ono ye ngenda mulukubirako omuntu. Matayo ono ngenda mukubirako omuntu ku kyendabye. Ku kyempulidde. Ono simuta. Owulidde ki? Abampe bamanyi. Ono simuta ono wange. Ekibaddeyo munda. Ky'owana okiraba. Ekibaddeyo munda. Kiriwo. Ono. Ffe tetumulaba. Tulaba gwe wekka. Ono tomulaba. Akomawo. Ate ebyo byompi nze mbiraba. Ate omulabira wano nti mumpi. Naye walala ssebo si mumpi muwanvu. Muwanvu ono simuta. Kakati obadde ogize ebbaafu. Kakati ky'olina omanya mubanjulidde. Mubanjulidde. Ate twagala. Shinga lwaki toyagala? Wamma baby yingira mu nnyumba. Lwaki obuuza nga si mukyala wo obuuza biki? Twakawona edduba oleese bampi kati. Oleese Matayo koma ku mukyala wo. Mukyala bayogera. Nja muyisaamu. Kati tunamulaba tutya tugenda ba tubuuka omulyango tumuli. Mumuleke, mumuleke nze. Oyo mumuleke nze ye wange. Ate nze kasita nsiima. Nze kasita nsiima kiba kimala. Mu maka g'abandi nga naawe kennyini okyali ku bubuddamu. Oleese oyongeddewo. Nnyabo ki ky'otegeeza? Ono bw'aba ayogedde ayogedde. Tetwakagoba wano. Wano oliwo mu obuyinza obujjawo obwongoba. Obuyinza obujjawo obwongoba. Mwami wange. Nze waba nze mbulina wano. Matayo gwe obuyinza obujjawo obwongoba wano. Wano waffe nze musika. Ate mu jjajja teyamugoba. Ekirooto kyagamba. Ekirooto kyagamba kitya? Kati wulira waleeta ebyekirooto. Ate nekira kyenjawulo bannyonnyola muli yose ne mujja. Ekisenge kyammwe mukimanyi. Ebintu byammwe mugenda bijjayo eno mu kisenge ekikulu mubizze eri gye mbadde. Ndese omugole mukimanyi enkola ya wano. Gwe wemanya nti sala ngoyogere. Ye mukuba mukomeko. Kati kambi wagireyo bwegizi.